So far inamuko ku bayimbi bewa boyimba nabo mulimu abayimbi mulimu Tian mulimu Elgon Weze ne muberamu ne Stage Boy bebana abalimu twakozeyo oluyimba era anytime tujja kuba tulukola video fena nga group waliwo yangamba nti groups z'abo abaana abayimbiza bakola mu abayimbize mukola z'abaana abo kubeera nga bababwerekerako ku shows naye temusinga kaawo nze kyange nedda nze olaba South Soul bwe kiti ekintu kyange bwe kiri nti tugenda kubanga tukola abantu banaye we bring a song nga tuli bana naye ate buli omu ajja kukolangayo olumu yekayeka okwewala enkaayana nti oli okubeerawo ng'agamba nti ono musingo yimba onansinga ate bano nze nsimba simalaayo nnyo teyemala goga engeri gye tubeera bana buli omu ajja kuba afunangayo omukisa ogukolayo oluyimba lwe yemale goga temugenda kutubuzaabuza okubanga tumanyi kati nga bolaba akapera obategera bakolera wamu tewali avayo n'agamba nti nkoze kyange nzika era nempulira abagamba nti buli we mutandika okubanga group ate ne mutandika buli omu olulwe tekiswangaza nnyo group ffe kino ekyo tugenda kukikola ayagala ate bw'awulira ng'akooye ng'agenda olaba South Soul ekyajawula ennaku zino yayawukana nenze mu kulaba okwange kiyinza okubanga kyajawula nti buli omu yali yeetaaga ndowooza okuyimbako yekka so singa baali bakikola dda nti buli omu ng'asobola oyimba yakayimba kati ne baddamu ne bakola already abantu bandibadde bakimanyiira dda ngera tebasobola kwawukana kuba kasambanga mugabana bulungi mugenda kuba basajja mweka kubamba nenda kugamba ngatirekawo Grace Khan tugenda kuba basajja naye kati Grace star naye mu ngeri ye so tuba tumweta asobola otuwangayo kolabo tujja kufuna abastar mikwano gyaffe nga batwayo ku collabos of course ng'ekintu kyongera mu maaso mboliza kuba tulaba mbalamusiza nnyo abandaba amanya n'eddoboozi yenze mwanyina mmwe muganda wammwe muto wammwe mukulu wammwe Henry Mwanje from Fast Good Music banange mwebale kubeerako kutucacance mwebale kulaba Florence mbagala nnyo era namwe mwebale kunjagala banange kitalo kya jajja wa Grace banaye ebitalo byagudde ku Grace bambi jajja wa Grace banange yafudde kitalo nnyo kitalo ddala bwakuzikibwa olunaku olw'enkya ebukunda kusaba omukama akugumye ne jajja mukuumye ebbanga liweze kale wakati mu kuba nti amututte amutuwera ekiwummulo eky'emirembe Henry Mwanje twasembayo kubeera wano wali opremieringa luyimba luwa Love Kalondozi tulina bamuleete so far gwe wennyini omuntu wena kugamba we rating okusinzira endongo gy'owata okuva mu lockdown wonna mu lockdown bw'omu kwabo basigala nga batuwayo wadde batuwangayo katono naye watubangayo tewatusuulirira nnyo kati okubeera ddala mu lockdown paka kati we tuli bamuleete gwe bwoba we ratinze nga nze sinabagamba nti gwe olaba otya era ekyankozesanga music oyo kubeera nga buli kadde nnyongerako ku ratings zange of course bwe kibadde buli limba lwenze nga nkola nga lunyongerako era kati ndi musajja ayimiridde nyimiridde tongezesa bwe tugamba mu basajja abakoze music essaawa zino kozi gwoyimba tabeera bandi abeera afropop nze for me I do music. You do music. I just manyi biddaka. What I know, I do music. Kale, first grade music. First grade music. Yeah. Omanya abayimba style yeyo, afropop. Omanya abajimba. Tugamba nti mbasajja abayimba style yeyo. Biri abiri mwe biri. Wewe chakomeka. Mbasajja abayimba style yeyo. Ate wali wampunyamu olowooza. Tewali ampunyamu. I love that. Tewali ampunyamu. N'okwemyuka wemyuka. Era abali bebalowooza nti bampunyamu just bikyali bubeezi mu mutwe gw'abantu. Naye akaseera we kalituuka bajjamu era bakimanye nti yenze. Okay. Katuyina bamulete. Era lwawandiikibwa ggwe. Olyogezezako okuyimba oluyimba nga mulala yaluwandiise. Silent when naimba ne Grace Khan Jami Culture yaluwandiika. Jami Culture yaluwandiika. Yeah. Okay. Dwero loka. Ndala
endala Mzee Lutaaya yali azituwandiikira nga tukyali mu Dano Eagles. Iba naye tulabe ennaku zino Dano Eagles etabuse sayininga abaana obulezi bayimba. Mzee Lutaaya alina omutima oguyamba okusingako abayimbi abalala. Omanyi byaddala abayimbi tunyiiza nti no Bambi you can get heartbroken at a moment naye ye tazikiza. Omusajja alina ebigendererwa eby'amaanyi era tubasabira abato baffe bali okusayininga nabo bakikube era bagumikirize contract yaabwe gweko ngeyaffe bwe yaggwako. Ne kati bwofuna yakasimu konna akakuyita osobola okuddayo nga Mzee yampise. Kubeera mu kibiina si ku kicuba. Kubeera mu kibiina mba sikyasobola. Tokyasobola. Contract yaggwako. Walabako. Byebyo. Nange njagala nange ntandika okubobba omutwe ku ekyawano wakikoowa. Kale Daudi Lutaaya ayera kubeera ku Hotel Africana ennaku z'omwezi nga 23 ogw'omwenda kabisi kanjagala concert emitwalo 3 okuyingira 5 VIP emmeeza ya miliyoni 2 ongambye wakikoowa kale kati bamuleete tukomawo.